Magala ekindese mu kivulu kye musajja mumanyi, abantu abamufaanana bayinza noteba mu Uganda, ate nga tasirikira kumanya kwe. Kati nzize nfuna omukisa sisinkane ku musajja omumanyi, ekyo kyekimu ku bindeese. Nze gwolaba mbadde sisinkanako ku Muzeeyi Magala, mbadde mulaba ku TikTok nabo bakasuku nga simusinkanangako, naye leero bw'abadde n'ekivu naye nga akansinkane ku musajja ono. Manyi nze njagala nnyo okumanya, ate njagala nnyo okulinaana abamanyi. Kati ekyo kyekintu kyemwegombako, amanyi ebintu bingi kusinziira ku byayogera. Ekivulo kye twabadde ku album listening, album ya Mwami Bebe, gwe tebakuyita? Actually, album eyo ekisooka mu congratulatinga okompilinga music mu mbeera efaanana bwetyo newatuuse, naye nabadde wala. Naye nga bakuyita? Yes. Wagirabye? Wafunye ku mukisa n'olya ku nnyimba eziriko? Nagirabye nenteekateeka ne idea mpya, idea mpya. Wange edda twagiranga luyimba n'ogenda ku radio ne balukuba, abantu ne baluwulira, naye kati ate yaleese ekintu ekipya music. Nsuubira era bangi balifunye engeri gye bakiyigirako, twalifunye engeri gye tukiyigirako. Tufunye omukisa ne tukufuna. Ebintu bingi bitambula ku social media. Kino kiri gwe omu ku ba directors ba Eagles Production oba Golden Band, omwali abakyala abali ku social media, buli omu agamba ono obulogo, simanya ono yanditanjagala, ono biki. Kyekituufu ekyaliwo, ssebo? Tewaali nnyo. Abo abaana bonna batandika baana bato. Kati abawala baffe be twalina mu Eagles Production, kakati mu kukola mubaamu okuvuganya. Okuvuganya okwo oyinza okugamba awo nanvuganyiza bubi, mbadde njagala kusinga, mbadde just competition yali ebatawaanya, naye temwali nti oba gundi aloga gundi. Kuvuganya, competition kyekye competition. Olumu oyinza okukulema n'onyiiga, olumu oyinza okuwangula ne bakunyiigira. Kyekiba mu competition, naye tekuba kuloga. Omanyi nti abakazi mwewalanira n'enviiri, simanyi asibye akaviiri akalungi, simanyi akagatto. Bye biba mu music industry, bye bireeta ebyo, naye nga teba ddogo. Bano ababitambuza mbu Stecia ne Maureen beeroga, sima baali tebeeyagala, balwana, Carol Nantongo munene n'engoye ne bazimuwa. Ebyo bya bulimba. Bali baana bayimbira awamu naye nga beevuganya, yes. Bateekawo empalana. Nga bate ebyempala tebyaliwo awo, benoonyeza byabwe. Kuli kwali kuvuganya, competition, yes. Oyinza obbagamba nga gwe omukulu waabwe, yali director waabwe, kubanga entalo zisuse ku social media. Bannange, Mwami Mayinja, tiimu zeyawuddemu: tiimu Stecia wala na tiimu Maureen. Tiimu Maureen nabo tebakwatana ne tiimu Stecia. Tiimu Carol Nantongo nayo nejjamu. Ndowooza musical kiyinza obbakolera kasita batakiteeka mu mitima nti tebaagala. Omanyi nti waliwo entalo ezisituka zisitule music, mufune talkability, okwogerwako, naye nga mu mitima temwewalana. Kyova olaba nti kati osanga omuyimbi gundi alwanye ne gundi, gundi alwanye ne gundi, naye nga obasanga no back stage baba banyumya. Nze ndaba nga abo abacreatinga talkability, kubanga bwe basinkana nze ndaba beebuuza.